Kwaniriza nate ku channel leero tugenda kubeera nga preparing hibiscus juice ono tugenda kubeera nga tumukozesa enkooge tubeere nga tugattamu ne other ingredients nga ngendo kubeera nga mbalaga ali so refreshing osobola okubeera nga omukola nobeera nga omu freezinga nabeera nga kutwalira ddala ebbanga eriwera naddala mweno Ramandan ne woteetaaga kubeera nga buli kaseera okola juice mbeera nga nfuna hibiscus obuveera bubiri buba bwa 200 bwotyo nga bw'obulaba ne tubeera nga tugenda kubeera nga tumwozaako because gyava abeera alimu ettaka alimu enfuufu at times bamutundireko ku street nga tali covered so obeera nga omwozaako but making sure nti notokozesa mazzi gali warm because gajja ku making ate okubeera nga releasinga color eyo ate nga gye twetaaga so making sure nti just okozesa mazzi ga bulijjo n'omunaazaako mulundi gumu guba gumala oluvannyuma n'obeera nga omugatta mu ntamu gye tutaddemu amazzi. Ono juice mwanguwa kubeera nga okola ate asobola okutwalira ddala ebbanga eriwera nga ali mu fridge ng'omufreezinze bulungi nnyo n'obeera nga mumunywako gwe ne famire yo so awo ng'omutaddeko bulungi nnyo abeere nga atandika okutokota then wano mbeera nga nfuna enkoogo ba gye tuyita tamarind n'obeera nga eno nayo ogisusumbula n'eno naye akaveera kaba ka 1000 bw'otyo nga bw'okalaba so wano obeera nga omufuna n'obeera nga otandika naye omuseparating at times amanyi okubeera nga agize ng'aliko skin yayo so obeera nga omususumbulako skin n'obeera nga naye wano omugattamu twagala abeere nga agondera muli eri munda pulp eyo esobola okubeera nga evaako then wano mbeera nga ngattamu budalasin ow'ekikoola n'ow'obuti tubireke byonna bitokote saba obeere ng'onyambako okuba nga channel ekula yeyawo Ugandan Kitchen mbeera nga ogitypinga mu YouTube babeere nga bagikuleetera obeere ng'ojjawo onyige ku subscribe button kiba kitegeeza omaze okusubscribinga ddamu onyigewo ojje wano ku all oba onyize ku notification era ojja kubeera notified buli mbeera nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku channel saba buli wobeera ng'olina video gyerabye beera ng'onyiga ku thumbs up oba nga you put a like kino kinyambako okubeera nga kipushinga video zange out there ne zibeera nga ziraba ne zibeera nga zibeera appreciated kusaba era obeere nga you leave a comment let me know what you think about the video so nga already hibiscus wali mu kubeera nga atokota tubeera nga wano tufuna ennaanansi bw'otyo nga bw'ogiraba omakinga sure nti ennaanansi gy'ogenda okukozesa in this recipe ewooma bulungi esobola okubeera nga egattamu sweetness mu juice oyo naddala singa oba toyagala kubeera nga okozesa sukaali so wano osobola okubeera nga ofuna ennaanansi bulungi nnyo ng'eyengedde bulungi n'obeera nga ogisalaasala then skin eyo nayo tubeera nga tugikwata ne tubeera nga tugigatta muli eri mu juice n'ekitima ekyo ekibeeramu muli eri mu nnaanansi bino byonna byongera okubeera nga bifuula juice ono okubeera nga ali flavorful bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba kusaba obeere ng'onyambako okuba nga channel ekula likinga sharinga and leave a comment below so oluvannyuma awo tubeera nga ennaanansi nayo tugisalaasalamu mu pieces entonotono then tugenda kubeera nga eno tugigatta mu blender tubeere nga tugiblendinga bulungi nnyo tubeere nga tufuna juice ono w'ennaanansi era ennaanansi eno eyambako okubeera nga preservinga oba n'okubeera nga sweeteninga juice ono bulungi nnyo n'abeera nga avaayo nga alimu akawoomerera so wano obeera ng'ogattamuko amazzi amatonotono mu blender n'obeera ng'oblendinga then n'omala ate n'otandika okubeera nga osengejja nga bw'otyo bw'olaba so nkusaba obeere nga onfollowinga ku TikTok gyendinga Ugandan Kitchen ku Instagram gyendinga Ugandan Kitchen so wano osobola okulaba nga juice already atandise okubeera nga atokota obeera nga omutabulamu omakinga sure nti n'ofumbira ku medium heat then wano osobola okubeera nga ofuna beetroot bw'otyo nga bw'omulaba n'obeera nga naye omusalako bulungi nnyo n'omuwaatako ono naye tumumanyidde mu kubeera nga azzaamu musaayi so naye mulungi nnyo nti weyeegatta na hibiscus nga zonna ate colors ezo so olabira ddala nga oba ofunye juice omulungi gwe weetaaga this Ramandan so obeera nga naye omusalako skin n'obeera nga omusalamu then n'obeera nga omugatta mu blender n'omublendinga then n'obeera nga ateera omusengejja then mbeera nga nkozesa juice ow'ennaanansi okubeera nga nyumunguza mu blend eno n'okubeera nga nsengejja bulungi okubeera nga nzigyamu beetroot juice oyo yenna okubeera nga naye avaamu bulungi nnyo osobola era okubeera nga okozesa ku mazzi amatonotono n'obeera nga oyumunguza bulungi nnyo mu blender then n'obeera nga osengejja buli kimu kyonna oluvannyuma nga juice osobola okulaba nti naye atokose bulungi nnyo at this rate obeera nga naye omugyamu n'omuteeka ebbali n'abeera nga akuulinga then n'otandika okubeera nga kati otandika okubeera nga omunyiga because twagala tubeere nga tuggyako pulp eyo ebeera ku tamarind
enkooge zino woba ozisookinze eyo skin yaayo oba ku nsigo yaayo kubeerako palpu eyo gye twetaaga, so tubeera nga tugisqueezingira omwo mu juice ne tunyiga n'ebyo byonna ebiri mu juice bibeere nga byemikisinga, then oluvannyuma ne tubeera nga tusengejja bulungi nnyo, ne tubeera nga omunamo tufunyeemu juice, then bwe tugenda okubeera nga tukwata tumugatte mwoli juice owa beetroot ne pineapple ne hibiscus oli, then tubeere nga byonna tubimikisinga omulundi gumu, tubeere nga tufunye juice ali flavorful bulungi nnyo, ng'ali so colorful, ali so refreshing, ate nga mwangu wa kubeera nga okola ewaka. Osobola okulaba nti ingredients nnyangu za kubeera ng'ofuna ate nga ziri cheap. So ono juice this Ramadan wandibadde obeera ng'omukolera famire yo, osobola okubeera nga togattamu sukaali, oba oba oyagala abeere nga awoomerera osobola okubeera ng'era ogattamuko ku sukaali. Oli wa ddembe okubeera ng'omusaavinga nga mu ngeri ya mojito, bw'otyo nga bw'olaba nti ofuna mint leaves n'obeera ng'ogattamuko ku lemon juice oba n'ogattamu slice za lemon, then n'obeera nga ogattamu ne ice cubes, n'obeera nga juice ali ready okubeera nga asaavingibwa, ng'ali so refreshing, ng'ali so fulfilling, n'obeera ng'omwenjoyinga ne famire yo, nti ate osobola okubeera ng'omutereka mu fridge okumalira ddala nga wiiki nnamba kasita obeera nga omufreezinze bulungi nnyo, nga fridge yo erwaninga buli kaseera like ng'ebeera kweri. So ono juice asobola okubeera nga alastingira ddala okumala akabanga akawera. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku channel, tanaba kuba ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. Let me know what you think about the recipe awo mu comment section. Yeno engeri gye namusaavinzeemu, osobola okubeera ng'ogattamu cucumber, osobola okubeera ng'ogattamu lemon, osobola okubeera ng'ogattamu other ingredients ez'enjawulo okusinziira ki ky'oba oyagadde. Osobola okubeera ng'omupackaging mu bottles obw'enjawulo n'obeera ng'obugattamu freezer yo, n'obeera nga juice ali ready. Era nina juice ebika eby'enjawulo by'osobola okubeera ng'ocheckinga out ku channel. Until next time, thanks for watching.